It is the final channel B in the No. Olunaku olwayo katandikire ku nsonga lwaki Bobi Wine yaggye omusango mu kkooti era nze kye ndowooza nti kyabadde kituufu ku ludda lwe nga Bobi Wine. Ensonga esooka, teri ngeri yonna yonna Bobi Wine gye yandiggye buwanguzi mu kkooti, teriyo ngeri yonna gye yandikozeseza nti yawozezza n'akola kino n'aggyayo obuwanguzi. Olw'ensonga bonna bonna abaali bagenzeeko mu kkooti tebajjangayo buwanguzi. So Bobi Wine teyandibadde omu ku basooka okuggya obuwanguzi mu kkooti, kuba ekkubo eryo erya kkooti liringa eryasibibwa 99. Omanyi w'ogamba nti nno tusibye 99 layini nnya, tosobola kujja buwanguzi mu kkooti ku nsonga y'obwa pulezidenti. Olw'ensonga lwaki njogera bwentyo, tebakugamba nti nno tulage nti nno waliwo nti babba akalulu oba gwe obujulizi bwo bwolese nti babba akalulu. Bakugamba leeta obujulizi obulaga nti akalulu kwakwatibwamu oba emivu ye gyaketobekamu gyali gisobola okulaga nti nno ggwe owangudde senga bagamba. Kale ensonga ezo tuzikkiriza, bwe tukuwa obululu obwo owangula, ojja kusanga nga Bobi Wine mu busobozi bwe oba NUP polling stations ze basobola okufunako evidence ntono nnyo ku polling stations ezaalondebwa. So wadde waliwo emivuyo egyo mu butambi nga Bobi Wine bwazaabulaga, bakugamba leeta evidence eraga nti bino ebyokubba singa tubikuwa ne tugamba kale wano owanguddewo oba owangula omusango ogwo, ekintu ekizibu ennyo okufuna oba ekizibu ennyo okukola. So awo nalabirawo nti Bobi Wine tasobola kubeera nga ajja obuwanguzi mu kkooti. So okubeera mu kkooti n'obutabeerayo kye kimu, naye ng'ate obutabeerayo kye kisinga okukuwa obuwanguzi politically, abantu bwe bamanya nti because ojja kwesanga ng'abantu bonna bali ku opposition omutima gubeera gwa defiance. Kitegeeza gwe w'ogenda mu kkooti oba ogondedde amateeka, wadde bakugamba goberera amateeka, naye obeeranga gwe bagamba nti omulimba asaana mukkiriza n'amuwerekera paka ku kisenge. Kati Bobi Wine yagezaako okuwerekera paka ku kisenge naye politically kyali tekikola. So nze ndowooza okuggyayo omusango gwe mu kkooti kimukolera ye nga ye nga opposition nga NUP, nti awo odinayinga NRM okubeera nga egamba nti nno akalulu tetwakabba era ne kkooti yasalawo, kati eyo byonna oba obiwangudde, kitegeeza Bobi Wine ekisanja kiramba ajja kusigala agamba mwabba akalulu naye nga ate tagenze mu kkooti. Kyova olaba osanga bano abaasinze okunyiiga nga Bobi Wine ajja omusango mu kkooti ate si ba NUP oba People Power oba opposition, ba NRM be baasinze okunyiiga nga bagamba lwaki agujjeyo, kati agujjeyo abadde akuvunaana. Woba obadde oddala okakasa oba ng'olimu okutya mbu nno wayi tomanyi kkooti kyeneesala, lwaki onyiiga ng'oli ataddewo penalty? Kiringa kati ffe abalaba omupiira VAR bwe basongawo mu penalty ffenna essuubi litubaamu nti refali w'anaagenda wali kabokisi ayinza okugisazaamu, kati akabokisi katubalemu ye kkooti. Naye olabanga NRM nkakafu nnyo ku kabokisi akeegamba manye ekinaavaayo era woovaayo n'ogamba asi katunuddeeko then oba mubi. So ensonga yabadde ntuufu nnyo Bobi Wine okujja omusango mu kkooti, naye ng'ate omusango teguvaayo mu kkooti mbw'oyogedde nti guvuddeyo, gusobola n'okulemerayo omulala n'agutekinga on, kuba kati edibeeti eriwo bayinza okufunayo omunayuganda yenna n'agamba nze ntekinze on omusango guno, oba gutekinze on oba tagutekinze on, kiri nti kyonna ekinaasalibwawo kkooti Bobi Wine yawangudde dda mu kkooti y'abantu. Aba yawangudde dda ku political face ye nti ye yategereddewo, kati kkooti ne weneegenda maaso n'emusingisa omusango abantu bajja kugamba ati omuntu omusingisa ebintu byeyavaamu. So awo Bobi Wine yawanguddewo. Ensonga ey'okubiri lwaki Bobi Wine yabadde mutuufu okujja omusango mu kkooti. Mu kkooti oba amateeka agafuga balooya bagamba tolina kuwoza professions zino balooya n'abasawo tebatera nnyo kwagala bintu biri mu conflict of interest, nti w'oba olina akakwate ku muwawaabirwa oba ku mulwadde si gw'olina okumujjanjaba. Kyova olaba omusawo asobola obeera awo
kama ngenda kolo operation na ye ono gwendo jikolako mwana wange na muwa dokito omulala because omwana oya inzo kaba nokosa ekisa atenge ekisa kinzo kumutta kati ne court wetyo ndi woboli nakakwate ngawali wabantu babiri enso kukiriza amazima anti osaze mazima olino kubanga toyina kakwate ku muntu ali mu court awabye nego wababide wano Bobi Wine yavayo danakulaga kubalamuza abasatu ye balowooza nti bali nakakwate ku president Museveni oba NRM omuyaliko minister omulala muganda wa general omulamba atenga abadde ayogera directly mu byabufuzi omulala mbu kizibwe kwegamba ng'Oluganda abasatu already golo satu ziba zanywedde dda ku side eri so Bobi Wine yaita subira yo buwanguzi ate na ndoza male mabirizi ya lopa na saba omulamuzi obinyido lave musango kwa Bobi Wine ne era n'olwalero kisaliddwa nti omulamuzi asazeewo n'agamba nedda sijja kuvaamu kusonga eyo okusaba abalamuzi okuva mu musango ogwo ni balaga nti nobo balemeddeko balina okubaamu simanyi kye kitegeeza ekyo simanyi mu mateeka bwe kiri naye nze ndowooza ng'omuntu wabulijjo atali munnamateeka we ngamba nti owaayi musawo gwe saagala ozijanjabe lwaki olemerako nnyo okugyako ng'olina ky'oyagala okukola kugyako ng'ogamba nina okufiirawo waneeno simanyi anyway ndowooza eyo nayo yabadde ensonga nkulu nnyo lwaki Bobi Wine abadde alina okugyayo omusango gwe ensonga endala kooti Bobi Wine teyagigenda mu kuwangula musango oba NUP tegendangako mu kooti kuwangula musango yagenda mu kooti kugamba katuoleke ensi kyekyagenda maaso because ekiriwo obutami bwonna Bobi Wine bwe yakwata obutuusa mu kooti bakubuuza tulaga abajulizi ababukwata essaawa eno abayinza okubanga tebaliiwo obanga we baba we bali nga batya olwazi duroni oba nga bali makomera so tewajja kubeerawo obanga n'obukugu ogamba nti no wakwata vidiyo bakuzambe wasoma ddi okwata vidiyo olinamu buyigirize ki nga tewali so kooti okuvaayo neegamba mugenda woleza eddakiika asatu ng'ekigendererwa kya Bobi Wine kyali kyakulaga nsi yonna ki ekyagenda mu maaso nagamba muwoleze eddakiika asatu ebisigadde mu biwandiike tuli bisoma ne tukola judgment awo nange naye nandibadde Bobi Wine nanditambudde sibagambye nti nvudde ne musango mwandikanye kulinda nga sidda oba kubanga kataatawo lwaki mba najja mu kkooti waaliwo engeri eringa egamba nti kale byonna byonna byogenda okwogera tetwagala biwulira biwandiike buwandiisi so eyo ensonga ndowooza nayo yabadde nkulu nnyo okujja Bobi Wine mu musango ogwo tosobola kugamba muntu azize kuwoza bintu bya Uganda yonna mu ddakiika asatu tekibangawo president yabadde egenda setingibwa bigamba byabadde bizibu nnyo nga wabalese kooti n'abalamuzi baayo kyekiba kisinga oleka bulesi kooti n'ogamba katola sigaze katonda yennyini asalewo ekyenandikoze nange era nange nandibadde ngujjayo bujja wadde ate kooti bagamba tomala gajjayo musango yesalawo oba dalekiriza gugende oba gusigalewo n'ekyo ddakiika asatu kyabadde kikulu nnyo lwaki Bobi Wine ajja omusango mu kkooti abaagala Bobi Wine tebakyalina kye bamubanja bamanyi bulungi ensala ya kkooti nzize mbawa ensala ya kkooti nga bw'ejja okubeera nga njibawa kati ayagala Bobi Wine tosobola mugamba mbu nno avudde musango kati mukyawe wabula ate okulemera musango oli ayinza okugamba naye ebyo byewayizeemu besige yabikola mbabazi yabikola kale naawe obikoze kitegeeza otambulira mu makubo ge gamu tolinaayo kipya ky'okoze so Bobi Wine okujja omusango mu kkooti at least yakozeeyo ekipya teyabadde nga bali yakozeeyo ekipya so politically political capital eba emutuukako kubanga teri munnayuganda amubanja mbu ova otya mu musango tubadde tulina essuubi ddene tewabadde essuubi lyonna eryoyo simanyi okujjako nga gw'oli eyo naye fe abali ku ground tutunale tugamba okuba tooki maaso ndowooza mwalabye ku nsalawo eyasembyeyo eya 81 eyo y'ensala yennyini gye badde jy'okubeera ne mu fayino
81 orusi 90 tubabadde wonsala ndala yonna muna Uganda ja inza kusubira yoza mukirabye. So political capital Bobi Wine abafunyemu ekyo kugana obujulizi bwabo obulala nacho kyabadde kikulu because oja gamba Bobi Wine webamala okulonda nakwatibwa natekebwa mu nyumba kumpi naku 14 ate nga bawaye naku 15 ate omusango bagutaddeyo ngenaku 15 ziyizeewo. So ku technical ground oli asobola ki ajuwing out nti waloparate kati engeri gye yavuddemu ndowooza NRM yandibadde mu kujaganya. Simanyi lwaki teri mu kujaganya ng'ate omuntu agambye nze mbivuddemu naye yo yesinga okukimanya era osinga okulaba nga bo banyiivu bagamba ovuddeyo lwaki. Omuntu olabanga nga munyiivu ng'olina ekintu ky'okoze ky'olowooza nti no kyandimuwadde advantage then omanya kyabadde akutegekedde kyabadde akutegekedde ndowooza awo Bobi Wine mutuufu okuvaayo mu musango ogwo. N'ekirala tewali Bobi Wine kyafiirwa tewali naye kimu nti ovudde mu kkooti bannaayo osubiddwa chance. There was nothing to lose, nothing at all to lose. Either you are in court or not in court, there is nothing to gain. Kyekisooka, there was nothing to gain nupu okubeera mu kkooti gy'obulawo omulundi guli kibalamale yagitwalayo. There was something to gain so yalemerayo mu kkooti. Neku kuna omulundi, there was nothing to gain. So, koti kwali kono nabudde bw'abantu. Yee, chenyizo gambo, baba agizi babwe. Oba kutamuza nabudde bwa government, eyandikoze ku bintu ebirala. Oba balamuza abantu wozeze emisango emirala egy'abantu. So, there was nothing to gain or to lose. Nze bwe nkiraba. Enzo okube ndaba yange ya bulijjo. Naye kati gwe mpa endowooza yo gwe ngali wano ku Final Channel. Did Bobi Wine lose anything in withdrawing from the court? I want your opinion. Kantekone ka video kano, kamkwano kwange bamuyita mateka. Webale nyo kwa Galada Final Channel. Wamune gurupu ya mwe, bajita Free Stress World Team. Free Stress World Team. Bonabona balaba Final Channel, mwena mwena mbatumideko. Mateka. Okay, mikwano jange. Bana mbagamba mbele ku Final Channel mfulowoleza nyalo ya nsubira ntate wao wakule linya tikiwa kitaba ogenda na subscribe nga no share nga no comment gai aleta maulire na mungi ataso kano mingereza ku maulire ketamara ga papate kai maulire mba sabu mfulowing mwoyimbi ya osubule mbunu unyako mteka mde Final Channel aleta buli kimugo kiwetago kutegera ku nsiyo buli kimu iyo zamira chukuletira mbasaba tumuwagire tumuwe support kubanga ya wana Uganda tuino kwe wakira mbasaba buli mbudi omu ali ku TikTok mbasaba mbunu follow ingeza nyelo ya mbaga la nyo wane itongero mwagara zanyewe bali tuweleza nafe tuwele nunga tuwe sunga maulide Google tuweleza tukwa gala nyo mbasaba msubscribe nge mshare nge mcomment nge I love you zamira. Kwa nae naka video ko, ngo yaka loka welezano kufaino chano, echintu changu nyo, number 0705880752, number ya WhatsApp ya Final Channel. Na hila, osoge na kufacebook, nono nya Zanero, obada Final Channel, nobe rango osoge kulaba about, oja kulaba kwe number ya Warido ba Airtel, osindike kwa video ko, definitely mbanja kakubano kufaino chano. It is the Final Channel, be in the know, I'm out.